Ampuliriza omulungi. Oluvannyuma lw'okufundikira essuula ey'okusatu jjajja ng'akisengako, omunyumya mwe yatutegeerezezza ku nsonga ezaaviirako jjajjaawe okusenguka ku kyalo gye yali awangaalira ajje asinge ku kyalo kiteredde, nzikiriza nkwanirize mu kitundu kyaffe eky'olwaleero nga tuli mu ssuula eno ey'okuna, nfuuka enfuuzi. Nkwagaliza okuwuliriza obulungi. Enkoko ziba ziggweeredde ku luwe, naffe tuli ku keewamala okwali eggobe erirungiddwamu entagabo n'ebinyeebwa by'entongo. Nze mba mmaze okupiiya mbigiinye ennyini, maliriza n'okumufumbya jjajja omukazi n'okumwebaza bw'ateesezza. Ye nno kwe kunziramu nti naawe weebale kulya mwami. Olwo emmere yali esigaddewo amaze okugisiba mu lwaliiro n'agisabika mu ssaaniiko n'essibwa ku lujjo n'evumbikwa tugirye enkeera ng'ebuguma. Olwo nno ye ng'ali ku kyoto ayota nga bwe twateranga okukola, naddala nga waliwo ensonga enkulu gy'anambuulira, ng'oluusi tukocca n'okufuma ng'eno bw'afuuweeta ku mmindi ye eyaakaliddeko. Nzijukira lwali lwa kiwanuka mu mwezi gwa Gatonnya nga ntemera mu 10 egy'obukulu, nampita nti, "Najja lwambi." Ko nze nti, "Nnyabo." Ko ye, "Kalira owulire ebikulire nga sinnagenda kulunda mbogo." Ko nze nti, "Ate ludda wa jjajja gye simanyi, nange tondeka wano mu bwazinkuunya bambi." Ko ye, "Etafumbirwa mmere gye ŋŋamba, ekingi bantu, ekajjaga, ezzira kumwa, gye bayita ezzangwa, ddala emagombe ffenna gye tulisaalimbira, eyo mu ttaka. Anti nkulaba kaakano otandise okwesusunkula. Ebigambo bino bwe siibikugambe, ate ani alibikubuulira? Kitaawo yafa oli mu nda ya nnyoko, era ava kwekombera ku mwenge. Era ng'olumaliriza egikooya, buli omu n'alyoka agugoberera gye guwoomera. Olwamukwata n'adda mu ddemeezi. Aba yaakeetonnya awaka, omukyala n'amugambirawo nga munywanyi we ow'emitala bw'abaddeko awaka era nga bw'amwetaaga, butasula nga tagenzeeyo. Omwana wange yawalaza empaka nga bw'atajja kugenda, nnyoko n'amulemerako n'amumera ku mabega agendeyo, kuba takirabangako munne okujja ekiro ng'amwetaaga bw'atyo. Ebyayi yabinnyika mu nsuwa, wuuyo yeenaanisa omuvuliya n'emikalabanda, n'akwata n'embuukuuli ye n'anyegera atuukeyo mpozzi ng'amukoledde olukwe olw'okumutta embulaga. Yamusuubira okuba n'obulindo, kavuwa ensimbi, era nga baagala babwekomye. Ne batujju banne bambi aba yaakakirira omutala kira, empologoma we zikkira zigende ziteege abantu mu butenga, awo we zisalinkiririza ziggwe mu jjessero lyazo ekiwologoma. Wakati awo mu katalatala ka Nnakalere baakanywa omusaayi gwe baamulijjira n'okumutandaggira ennume y'ekigwo. Yalwana bugo baleme kumukangula ng'atunula butunuzi ng'ekikoko ekifiira mu bakazi. Yamira ku gannyanja, baamusinza embavu ne balyoka bamugwako ekiyiifuyiifu ne bamusoya empiima ng'omubbi n'okumusaaga ebiso eby'okumuukumu n'afuuka obulere okutuusa lwe baamusisa ogw'enkomerero. Baamukokojjolako n'ebitundu eby'ekyama: olulimi, kabambaggulu, okutu okwa ddyo
n'akapepejju k'eddookooli. Baamuvuunika mu kiteetebbwa ky'omusaayi. Okugulu okwa kkono ne bakubetensa amayinja amasengere. Omwana wange yafa bubi ng'omubbi. Kitalo tulabye n'abantu abataagaliza bannaabwe birungi na bulamu. Ebyo jjajja yabinnyumiza ebiyengeyenge binzija, kwe kumubuuza gye yabitegeerera kuba n'omulambo gwa kitange tegwakubwako kya mulubaale na buli kati. Ko ye mutabani wange yandoosa n'ansaasira ennaku ensenkenya ng'olunyata, n'ambuulira abaamutta n'engeri gye baamuttamu, naye ekibi teyambuulira bwe baamunyugunya oba bwe baamuziika. Kino kyanzijira enfunda eziwera ng'ajja tweyabyeko olumbe twesanguleko amaziga. Era lumu nnyoko omugenzi naye mbu yamuloosaako n'amugamba nga bwe baamuttira mu kittuluze ky'omuyiki oguli ku mbaalebaale z'amayinja ezeetooloddwa embubbu, eggugu n'obuti obulemanjovu. N'ensonga eyamussisa n'agimugamba. Jjajja olwabisirisa ne gamuyunguka nga bw'afeekereza obunyegezi okumala akabanga. Nagakaabamu bwe namubuuza nti, olowooza baamulanga ki? Oluvannyuma kwe kuŋŋamba nti, mwanange bwali buggya, mpiiga, n'okumusuubira nti Ssebintu, Ssempotwe, Ssegaali, Ssemmoka bijoddolo bijooto, Bigegere, Binnyonkondo, Jojo Manooti, Nnyanyali, Naggwadda, Omuguudo eyaggwedde emirimu. Omanyi kitaawo yamanya nnyo enjogera egamba musajja kikere, bambi nga mukozi mmo. Teyali bano be tuyita baaluleba, baalugoojamye, bantemera ku lwajjo, ndi mugalya, bangalobunani, baalugojere abataagala kweggya mu bunnya, ng'obukozi yabuggya ku lubaya. Twawadaawadako omutemu tumulonkomye ku poliisi y'omu kitundu era ne bassibwa emabega w'emitayimbwa gye baakonkomalira amadaazi 2 nga tebannawozesebwa. Bambega baabiwomamu omutwe banoonyereze ddala bazuule. Ani yamutta n'engeri gye yamuttamu. Wabula omuwawaabirwa oluvannyuma yakkiriza bwe yaggya ew'omugenzi n'atamusangawo, kwe kulagira nnyoko nti bba agendeyo bw'alina ensonga enkulu z'amwagaza ng'okuva ku olwo yali taddangamu kumulabako, nga ne gye buli eyo yali tamanyi gy'ali. Oluvannyuma lwa poliisi okubulwa obukakafu obumulumiriza, yasuubira nti kitaawo y'aliba ng'akyali mulamu. Bwe yabateerayo akabega beeyimirirwa ku kakalu ka musingo gwa $50. Poliisi n'ebata ne balya obutaala nga buli ssabbiiti balina okweyanjula ku kitebe emirundi 2 ku nkya n'akawungeezi okumalako omwaka mulambirira okutuusa lwe baaguzibiikiriza ne gufaafaagana ng'entungo eyiika. Teri kiruma ng'eky'omuntu wo n'abulako effiire n'afuma. Okufa kwe ne kuba kw'amatankane nga zino empale z'abatabaazi. Bino byonna jjajja yabinnyumiza nnyolwa tunula masankalire ng'ennyama y'akawundo, ne mmanya nti abantu balamu kimbaga ya zennyini. Kye nafunamu
bwe buteemaliza bantu kaabaani oli akujajjatta yeefuula nti munno bwoya mpozzi akwagala lusuusuutu lwe baagala mulekwa mu lumbe. Ampuliriza nkusaba onzikirize ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno Nfuuka Enfuuzi tukifundikirire wano bwe tunaava omulundi omulala. Mubeere bulungi, mweraba.